Ate mwatu nga tukyasengeka okubanga tubawa updates ezabaana ba NUP abavudde ekitalya ne bwino omukambwe kwebyo ebyabatusibwako kyaddaaki ye omukulu Bobi Wine mu bukambwe obw'ekitalo yavuddeyo n'alabula bannayuganda okwegendereza olw'ensonga nti essaawa yonna bayinza okubanga babiyita ebyomuzannyo naye omukulu Muhoozi bandimuteeka ku ntebe ey'eggwanga erya Uganda. Ate mukutu ogwa PROJOURN media matutuba tuyingide otukuwe updates zona ezigenda maso mugwanga area Uganda na gamba oso kano subscribinga oate no likinga video ate mwatunoba ngatosubwa gulire ryona Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda tuba gamba moli big nyo Oman, Turkey na mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli. Yes, chadachi omukulu Bobi Wine yavuddeyo na gamba banna Uganda anti yesawa muzukuke ate mutekewo resistance oba mutekewo embera nga omukulu tibuhabura tanatandika nteseganya na nteka teka ziteka mutabaniwe amanyidwa nga Jeno Muhoozi Kainerugaba kuntebe eyegwanga erya Uganda. Bobi Wine yavuddeyo na kakasa banna Uganda nti mwinzo kubanga ate mwatumuli mutulo na yenga ate omukulu ye ateka teka teka omutabaniwe na dala kuntebe okubanga tena ye atongerayo emyaka emirala na gamba banna Uganda wembate mugolokose ate mwatuteri agenda tuyamba olw'ensonga nti fenga bakulembeze tukoze ogwaffe tugezezaako embeera tujitaddewo naye kati twetaaga support okuva eri abantu twetaaga support okuva eri banna Uganda nabo basobola okubanga ate batukwatirako okusobola okubanga ate tuteekawo embeera ya resistance eri omukulu ono tibuhabura aleme kuteekawo mutabaniwe ku ntebe eri eggwanga erya Uganda. Navayo nagamba banna Uganda tesawa zino mwali mwerabidde nti baali balese ekiteeso mu parliamenti nti ate omukulembeze aina kulondebwa babaka bokka ab'omu parliamenti ebyo banna Uganda essaawa zino babyerabira tebamanyi nti bikyagendera ddala maaso olw'ensonga nti essaawa zino ate ekiteeso ekyo we kiyita ne bakikkiriza oyinza okwekanga ng'ate mwatu banna Uganda muviiriddemu awo olw'ensonga nti omukulu yakola bu districts bungi nnyo naddala eyo saidi gy'abeera asobole okubanga ajjayo omudidi gw'abantu bakadas aba NRM ate nga be basinga okujjuza paalamenti kati we batandika ebyokugamba nti omukulembeze ayina londebwa mu paalamenti ate mwatu oyinza okwekanga ng'omuntu yenna aba azze ku NRM aba agenda kulya ate nga si mulala okujjako mu Muhoozi. So mu mbeera eyo n'agamba banna Uganda baveeyo yonna gye bali bagolokoke basobole okubanga ate bateekawo resistance. Ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.